Wabadde wayise emyaka esatu bukya mpaka zino zisemba okutegekebwa mu 2019 ng'ekirwadde kya COVID-19 tekinnaba kuzinga ku nsi yonna. Wabula abategesi bagamba nti wadde embeera ebadde bw'etyo, empaka z'omulundi guno zijjumbiddwa nnyo amawanga asatu omuli Tanzania, Uganda ne Kenya, mpozi ne Rwanda. Bo aba Burundi tebasobodde kujja mu mpaka zino. Amawanga gona gaze timu zizize, Uganda eze yerina timu zinene nyingi nnyo okusinga endala. Tanzania na yirina nyingi, Kenya yeze, Rwanda na yiri wano. So ama timu zitusubira competitors balinga 13. Empaka z'omwaka guno Uganda yesinze okusindika timu nyingi era nga tutegezeddwa nti nno Uganda esindise wano timu 73 nga mwezi omulimu eza primary 8 ezisigadde nga za masomero ga secondary. Tukiraga nti mu Uganda amasomero gatwala emizannyo nga kintu kikulu nnyo. Ate n'ekirala kiri nti mu Uganda system ebali nayo okusamba ebeera best kusomero. Omwaka guno era abategesi batubuulidde nti nno bataddemu n'empaka z'abantu abalina obulemu ku mubiri mu kaweefube w'okwongera okukulaakulanya emizannyo gy'abantu abalina obulemu. Kati tulinawo aba primary ne secondary. Aba primary bateekwa kuba balina emyaka eri wansi ya 15. Ate aba secondary bateekwa kuba n'emyaka eri wansi y'emyaka 2. Ku lwa NTV Akawungeezi, wano Arusha, Tanzania, nze ssaawa.